kati ebula sawa busawa kutoka kuluna kumulindwa olw'okulayira kwa president omulonde nga simulala imu nakibina kya NRM Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Tutuseko ku kisaawe kya Menunule Kololo era nga tusanze enteekateeka z'omukolo gw'okulayira kwa president Museveni nga zinatera okuggyibwako engalo. Weema abagenyi abakulu omuli abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo n'abakungu abalala mwe bagenda okutuula ziteekeddwateekeddwa bulungi era nga bwe buzibidde nga ziyoyoteddwa ekimala. Siteji awagenda okwogerebwa abakungu ssaako ne bwe banaasanyusiza ku bantu naye ewedde okuteekebwateekebwa era nga weema endala nazo zeesudde amabanga. Wano minisa w'ensonga z'obwapulezidenti Esther Mbayo w'asinzidde nakakasa ng'enteekateeka zonna bwe ziwedde nga kati balinze kadde kokka. Nze minister in charge of the president kulaba nti committees obukiiko obw'enjawulo obwateekebwawo okulaba nti omukolo guno ogutambula bulungi bumpa reports okusinziira ku webatuuse kiki ekyagala okuterezebwamu wawe tukyusaamu tukola. Ayongeddeko nti bakukwatagana na buli kitongole ekikwatibwako okulaba ng'omukolo gw'enkya guggwa mu mirembe. So buli kimu tukiteeseteese minisita wa ebyobulamu afubyeko nnyo njagala okumwebaza okulaba nti basayansi bonna bannasayansi bakola nga bwe kisoboka okulaba nti bajja wano okupima bapimye nti eno gundi entebe egenda kubeera wano wabeerawo mita bbiri ate entebe ddako byonna ebyo babikoze. Bataddewo n'enteekateeka ey'enjawulo eri abayisiraamu abaayitiddwa nga Ssenga Iddi erangirirwa nti ya lunaku lwa nkya abayisiraamu baakugisalirawo ekkololo. Twateeseteesewo tenti ey'enjawulo nti olunaku olwo olunalangirirwa nti abasiraamu bagenda kukola ki okumalako Ramadhan. Tubateekeddeteekedde ate nga mu bagenyi abayitiddwa mulimu n'abasiraamu. Akageri omukolo guno gye gugenda okukwatibwa mu mbeera ey'okwerinda ekirwadde kya ssennyiga omukambwe. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng agamba nti obukuukuulu tebujja kukkirizibwa nga buli muntu ajja kutuula mu kifo kye oyateekeddwateekeddwa kyokka. So the procedure here tomorrow will be very clear. When you get in at the entrance, you will be taken directly to your seat. We will not encourage any caucusing or waiting on the way to talk to your colleague. Omwogezi w'eggye ly'eggwanga Brigadier Flavia Byekwaso ayongedde n'agumya bannayuganda ku by'okwerinda nga bwe biri gguluggulu. Mukimanyi nti nga bwe tuzze tuwulira nti abaagala ab'emmeeme embi kangiyite emmeeme embi tebabulamu n'olwekyo tugenda kukyaza abagenyi ekimu ku birala tugenda kukyaza abagenyi okuva mu bitongo mu mawanga ag'enjawulo tulina abakulembeze abajja n'olwekyo mu budde nga buno n'embeera ng'eyo tulina okulaba ng'ebyokwerinda twongezaamu so okulaba abasirikale abatambula oba ab'ebyokwerinda kunyweza. Kitegerekese nti waliwo n'enguudo ezigenda okuggalwa olunaku olw'enkya era abantu basabiddwa okugoberera enkyukakyuka eziteereddwawo. Mike Mutebi, Dawota TV ya Masukulumu.